Program fa kumeza jiyo charaba tukwebaza kubango kya tambula nafe katongera kugobera file ya Francis Ssentongo weruwero yatibwa aba family siba mativu bagamba bibateberezo kubanti bali mu rukweru note kuri yali akwatiddwa songa ate nebisigala byomugenzi nabyo bichali mikono ya police tebabiba wanga kubizika mwe bulumi obwo katongera kugobera file eno Nyangatongo ifanana nacho. Nyangatongo mu kigere. Naye nga nacho kyaide kiri awo kya bulaka bulaka. Naye nga kiri mu wano. Ekyuma wano bwe kiti. Nyangato twali tujimanyinga jambala bulijjo. Ne ngambo no tata yennyini. Daba nyangato ye yino. Akimera yagambye nti ekiro kusawa nga bbiri. Waliwo abantu abajjanga banoonya bba era ne bamuyita awaka kubajja awaka kwaliko n'abooluganda lwe be yali aludde ng'agugulana nabo olw'ettaka ne mugamba by'oyogera obitegeera bulungi nti mugole sirimba n'okusula nsula mu nsiko bwe yamala ne yeetikka ettooke n'atambula n'agenda ne nsigala nga ndowooza ne ngamba ebintu byayogera bituufu mulungu ate ekimuleeta n'ekiro kiki mulungu yani muganda we ne sebunya ne sali sebunya aba ayita ono kojja sali aba ayita ono omugenzi taata ne yeetikka ettooke lye n'atambula n'agenda nange nensiba emmere yange essaawa zaali mukaaga ng'amaze okubuulira ebyo ng'amaze okumbuulira ne twawukana n'agenda ewuwe nange n'entambula n'enzira ewaka naye nga neebuuza mu mutima bwe namala n'enzirayo ne mbuulira Ronald taata waŋŋambye bw'ati obudde bwe buziba ssaawa bbiri mbu yalabye sebunya ne sali ne mulungu nti nga bakuba ttooki mu nnyumba ye baabadde baagala ki ko Ronald owaayi ebintu naye nga tetukisuubiriza nti wayinza n'okubaawo okufa maaso ng'enzira ye nkeera ku lwokubiri nga gyali asaawa ku lwokusatu saddayo n'enzirayo ku lwokuna saamulabako namwandu Nakimera yannyonnyodde nti bba yali amaze ekiseera ng'agugulana n'abooluganda lwe naddala mwannyina Nakatumba babiri Nakatumba bwe yalima n'ayingira ew'omugenzi n'asimbayo ebijanjaalo ono Ssentongo agenda okutuuka asanga mwannyina yalimye n'amuyingira Ssentongo n'agamba mwannyina olimu otya ewange eno nnyingira awantu wano wayingidde naye wange si waawoko Nakatumba olimba awantu wano wange ne batandika okukaayana ne batandika okukaayanira abantu awo Nakatumba n'ayomba n'aloopa ne mwerosi ne bitambula paka ku poliisi Ssentongo ne bamu era mu kugulirira Nakatumba n'agulirira Ssentongo ne bamusiba mukomera n'amalayo emyaka ebiri naye era kati kitebeerezeko okuba nti ekyassa omugenzi oyo kirabika era kibanja kye ettaka lye lye baagala okumutwalako yasibwa ku poliisi y'e Luweero mu komera kyokka Nakatumba babiri yegwe balumiriza nti yeekobaana n'abooluganda abalala kutta Ssentongo bino byonna yabyegaanye agamba nti newankubadde baalina obutakkaanya ne Ssentongo muna abooluganda abalala ku nsonga z'ettaka naye kyalize kimutuusa okupangira Ssentongo kuttibwa nga mwakola mwalima mwakola atya kati mbwa omugenzi n'agamba lekeraawo okuleeta abaana bonna mulimu ekibanja kyange ani agamba omugenzi agamba mukyala we mukyala we n'agaana kati omukyala we kwegamba bamutwe mu kyabufu amutwale newakola enteekateeka n'atwalibwa mubalalu najjanjabwa nayeaa bwe bagenda omulaba n'agamba banene eno nkooyeyo n'emmere nkooyezza n'emmere nkooyezza naye nti kangire ki njagala kuvaayo bwe bamulekera ssente n'alinnya n'agenda n'alinnya n'avaayo nabbi bwe yadda n'agamba mukazi olekeraawo okusala emiti gyange ekibanja kye kyonna kyonna okirimu olekeraawo omukazi n'agaana n'amugobyamubba n'amugamba omusajja mujjeeyi mu kibanja kyange
Masajja munno mukazi oyo musajja gwe yafuna omulala. Ngati na yali alinga ku kibanja. Nga bajja bali meno. Nga n'emmere. Ono yali yakatandika okutegeera. Nga yakatandika okulima emmere naye ng'emmere era ali akwebyo ey'omukyala yamuwa. Nakati mbuke yava aleeta abapakasi. N'atunda omuti n'aleeta abapakasi. Ne bakola ki? Batandika okulima. Abapakasi bwe batandika okulima. Ekibanja na omusajja kye yava afuulamu ebitundubaali n'obuseppiki bw'abali bye yaleeta. N'abwekika n'abutwala mu siteeti mu buzima. N'abisuula abantu ne babyetwalira. Kannagamba era yatwala ebintu ajja kundabako yemba nange mu nnyambe. Omukazi alemeddwa obakati ba mu kibanja ava ku kibanja kyange alirya ddadda awala ekibanja kyange akinoonyaako oti. Mulamu wange babiri ampaayiriza. Nze ebbanga lye mmaze ne Ssentongo siyinza kumutta kubanga Ssentongo abadde mu kibanja yekka era nga navaayo olw'entabukana y'Abaganda be ne nzira ewaffe naye ewaffe kumpi ne we nafumbirwa ewa Ssentongo. Federation nnyina abasatu nga naye mwannyina w'omugenzi agamba nti baagala bwenkanya kubanga mwannyina abwe yattibwa taziikibwanga kyokka n'abateeberezebwa okumutta tibali ku kyalo balya butaala ate ng'obujulizi bwonna bubaluma butambulira ku bbo. Mwannyinaze yafa bamutta era ne bafujja era poliisi n'emutwala emulago okumukebera naye bannange nina siri mumativu. Bamutwala taziikibwanga n'abateeberezebwa okubanga be baamutta nabo webali naye poliisi tebafaako. Abateeberezebwa bayita otya? Abateeberezebwa baganda bange ne bannyinaze. Maama y'omu ne taata y'omu? Maama omu taata omu. Naye olowooza? Be baani? Waliwo Mulungu Lawrence. Waliwo Oliver Nakato. Waliwo Nalongo Aisa Nakatumba. Sebunya Saliwire abo bo baana. Baana baabali baganda bange. Bateeberezebwa, tubateebereza. Lwaki mubateebereza? Kubanga waliwo obutakkaanya ku ttaka lya maama waffe. Ku ttaka lya maama waffe. Baagala bo bokka balize kubanga era be ba administrator abo Nakato Oliver ne Lawrence Mulungu be ba administrator ku ttaka lya nnyaffe bakaayanira ekibanja ne Nalongo Aisa Nakatumba nga bakaayana wanu wange era nze ngamba kyekyavaako okumutta bwe ntebereza. Tukwebaza nnyo okuba nga okyatambula naffe program fa kumeza gy'olaba katumulemu katono tujje twongere okugoberera faayiro ya Ssentongo Francis Weruweru. Famire si mativu bagamba nti okuva omuntu waabwe lwe yattibwa ebisigala ne bizuulwa tebamuziikanga mu kitiibwa. Bisigala ebyo bikyali mu mikono gya poliisi. Saate era nga ne bwe balumiriza nti balina akakwata kukutta Ssentongo nabo bakyalya butaala. Katumule tujje twongere okugoberera.